naye okimanyi nti waliwo abayimbi abamu nga beetaaga kuva mu Uganda bagende atisiko bakubeko ku kyeyebweru banoonyeeko kale batereze obulamu bwabwe nga bali ku kyeyo nga si Uganda, kubanga Uganda ndabanga ebabodde ebalemi. Waliwo ka vidiyo k'omuyimbi amanyiddwa nga Weasel kagenda maaso n'okuba nti katambula, simanyi oba wakalabye. Anywa omwenge n'asumbuwa abantu, kankuyita kusumbuwa abantu. Ki ekikunywesa omwenge ogw'ekisiru ng'oli muyimbi wa ggwanga? Wait, oli muyimbi wa ggwanga ku talenti Weasel gy'ayina, kiki ekikunywesa omwenge otandika okusumbuwa abantu? Weasel tumumanyi ng'omuyimbi era ne radio yali nga tannakola ki, nga tannagenda. Weasel already yali munyi naye yali tanywa kutuuka kweryesa. Naye yali kyekino ekiseera yali anywa nga banywa ye ne radio, lwakuba nti kati essaawa zino Weasel bye yeekola byanjawulomuko ku byali yeekola ng'ali nani, ng'ali ne radio. Ate ne muganda we Kamiliyoni ennaku zino alinganga amulekeredde kuba luli twali tumulabiranga nnyo kuki ku Kamiliyoni ng'era atambula nnyo naye naye kati bamulesse Palasi abeera ye kale ate Kamiliyoni abeera nnyo ne Palasi era n'otunuulira kituufu vidiyo ya Fikigaza Weasel teyabaddemu ate nga kizibu nnyo abaluganda basatu obutaba mu vidiyo emu nga walaba neyasukulamu we baali bonna baalimu kituufu vidiyo zonna babeeramu. Naye obuzibu nze bwe ndaba kiva ku bayimbi b'e Uganda okuba nti bayina balowooza, omanyi obuzibu bwe tulina kati Weasel nga ye omuntu musajja ayina talenti eya ddala, musajja ayina talenti. Radio agenda okufa nga Weasel balina ennyimba owulira. Nze nali nsuubira nti Weasel agenda kusigala nga ali afulumya music omulungi abuukingibwa. Weasel ekyofulumya music kyali tekimukolera naye kyekimunywesa omwenge gw'ekisiru yenna nze nvuga vyeti bamuwampe ati ye ne bamuwampe omwenge anywa gwaki ogw'ekisiru. Kwata passport yo Weasel, genda ku kyeyo anti wuliriza kuba ekyeyo noonya ssente. Wuliriza Weasel radio amala okufa kyeyali alina okukola kyali kya kukola record label ya Angel Music ekyamulema ye yennyini akola eki akiveemu kuba yayinawo abaali basobola omukwasizaako nga ono eyali manager waabwe Chaga ate balwana ne Chaga kuba Weasel yennyini abamala ne baddiŋŋana naye Chaga tasobola kukola na Weasel, tasobola kukola na Weasel, tasobola kukola na Weasel nga Weasel ye muyimbi tasobola. Naye abakudde ebbali n'agezaako okulaga nti kati agenda leeta talenti empya aziteeke mu bantu kyali mukoledde ate era yalikoze ssente. Era se bino ne singa anywa omwenge nga yakola ekyo twaligambye omugagga anywe ng'alinayo omwana abaana be nga babiri abali already abatambula. Nze katolaba obuzibu bwe nnina ne Weasel, nze kye ŋŋamba kiriwo ekiti okunywa omwenge tekyandibadde kibi naye lwaki ofuuka ekitagasa? Oli muyimbi wa ggwanga kyekisooka, omanyikiddwa ensi n'ensi. Ekisinga okunnuma nga nze nti ndi muwagizi wa Weasel kyekisinga okola ki? Okunnuma. Nenkulaba ng'olina talenti ogiziise otandise okunywa omwenge ofuuse kitagasa, ng'ovudde ku ky'okunywa omwenge ogenda olinga balalu. Wali osanzeko Weasel nga avuga vyeti ng'atamidde, wali ofunyeko akakisa n'omusanga? Abula namusangako ng'ali mu motoka kano ka singodo akabenzi n'ayagala okuba omuvubuka nsiiba makindye. Kizibu nnyo olunaku okuyitawo nga sirabye Weasel abeera atamidde. Naye nze nina kye ŋŋamba, mulimu abayimbi abamu nga beetaaga okuva mu Uganda bagende okusinga okufuuka ekitagasa mu ggwanga lyaffe bagende bakuba ekyeyo. Essaawa eno takyanoonya ssente. Oyinza osanga obulamu bw'atambuliramu ye nga ye yeekyawa bwekyayo okuva ki radio yafa naye nga si ye muntu gw'ogenda okugamba awo mubanja ennyo ssente ng'abayimbi abamu betumanyi abastrugglinga mu financial
ngale ne music tebayina ne music kati Weasel ngawaswa ayinza okuba talina music ni akasente alinamu kasente akamu akalyako naye tekimulobera genda kuba kyeyo n'avaako ko mu Uganda kuba kati family zaawe kati Weasel atya kuswala nti yagenda yabomba atya kuswala nti Weasel gwe tumanyi muganda wa kamiliyoni agenda atya natandika okuba ekyeyo e Bulaaya atya kuswala asobola okwebuza naye ng'omuyimbi osobola okuva wano n'ogenda n'okola sente zo mukyala wa kamiliyoni twaligambye ali ku kyeyo anaza bakadde anaza bakadde kubalongoosa mabina byonna anaza bakadde ogwo omulimu anti nenga mukyala wa Serebu kati Weasel gwani atasobola kukola mulimu ogwo andi saawa eno aswaze image gyalimu naye sente financial tali nnyo anti ayagala kuba kyeyo kyeya Weasel nga ye omuntu abula byakola ebikolwa bye byemulaga kati esawa eno Weasel yeetaaga buyambi bwaki yeetaaga mu budaabuda mu kumaakuma tesobola mu budaabuda yayonooneka yamala Weasel ekisookera ddala kamiliyoni amubudaabuze oba akugamba amubeereddewo emyaka gino gyonna okuva gundi we yafa ono bamuyitaani gundi we yafa radio kamiliyoni amubeereddewo ebivulu ebisinga kamiliyoni akola ki yabimufatira n'amugamba nti muganda wange jangu tugende kana akavulu muganda wange jangu tukube wano obudaabuda kikwayagala n'ekirala famire y'abamayanja yo nga yo nti osobola okulaba palaso ng'alimu eyo embeera tosobola mulaba kyogamumanyitagunywa famire y'abamayanja yo nga yo erina ekizibu niwe bebeererawo abasatu balina ekizibu yadde bo balaga balina kisiraani si kisiraani naye balina image embi eri public izo nga ate ki bamaanyi musical ne financial naye image eri abantu babalinako ego era ojo wegendereze nga kubo abasatu kuliko akoze akantu nekabawe kati kawawaala tekawawaala nti banene nnyo bamaanyi nnyo nti bakitalo nnyo naye abantu kati tudunuliranga sikando ya kamiliyoni gye yakuvaamu nakuba owa boda natukako ekiseera neŋŋamba nti maama waabwe oba famire yaabwe egenda kuziika oba maama w'abakamiliyoni agenda ziika abatabani be nga tebalwadde bonna basatu ajja baziika simanyi oba banamusooka bayinza omusooka ku lw'effujjo lyabwe olw'ensonga ajja baziika nga tebalwadde sikyogeza bukyayi naye nkyogeza ku bikolwa by'abagole kati tutunuulira wuliriza radio yabajoininga bujoininzi n'afuuka part of the family na adaptinga eneeyisa yaabwe walaba ebyamutukako yagenda mu bbaala yakyankalanya oli n'amukwata n'amukuba wansi n'afa AK47 yasooka okufa naye yasaba oluyimba wali n'ayagala okuwanyisiganaokimanyi nti ekisinga okuneewuunyisa nti buli alina akakwate ku bawizo bamayanja famire afa alina akakwate ku mwenge n'ebbaala ekyo si kibi bangi bayimbi naye wuliriza yafiira mu bbaala eke yafiira mu bbaala kituufu naye kyembadde ngeza kukugamba nti batuuka ekiseera nga ebintu byebakola eri abantu tebakyabalinako kisa ng'omuntu wamusookereza bw'oti kati tugeze abo babiri baafa mu ngeri etategerekeka bakubye ku kyankalanya singa kamiliyoni yasanga ono omuvubuka owa bodaboda ng'alina ekiggo nti tugeze kamiliyoni amaze omukuba emigo akyuka addayo mu mmotoka ye oli n'akwata ejjinya n'akuba ku mutwe ng'oyo naye tugamba afudde nga katandika fuluma nti yesoose okukuba kiraga ki si buli wamu nti olina okukozesa amaanyi okyegeera si buli wamu nti olina okukozesa amaanyi Weasel Manizo yakwata omuvubuka gwe yali akola naye n'amukuba n'amumenya amagulu gwe yali akola naye namuyambako n'akwata producer
oni amukolera wobayo mami nziguliro ntikule eyo nayo sikano nagiwulirako namukuba natwalako namenya laptop byonna kwegamba bo embeera gye batambuliramu nakuba bawa omuvubuka yakuba muvubuka wa bawa ne Chameleone yagira bawa yakuba bawa ayinza okuba nga balina musikano naye gye nasinga otegeera ya muvubuka akola neki ne bawa kati bw'otunulira ebintu ebyo bo bennyini basobola okulaga ekifaananyi nti abantu babaagala naye abantu era walaba nga Chameleone stage ne we yagwa yava ne yeekazakaza era abeerako ne bawawalaala naye nga si be bangi saidi ennyingi yasinga kubeera eri bantu nga bagamba kimugwana okitegeera kati bo ngabo balina okwetereeza obuzibu obumenya Weasel sikola ki sigamba nti music talina ayinza okuba muyimbi mulungi Weasel naye just alina kwetereeza yavaayo akubye omukazi biki engeri kale gye yeeyisaamu mu bantu mbi kati olabye ne kye yakoze awo awemula akoleze biki karakita yaabwe bantu si nnungi kituufu nnyo ate nga balina talent ye family esinga okuba ne talent wano mu Uganda tewali abawonyamu ku bonna teri n'omu atakoze kavuyo tewali era walaba ekipromotinza Alien Skin Palaso kumukuba okitegeera naye Palaso Alien Skin naye yali mutuufu yawanika mikono okumulagamba sigenda kuddiza bawe nakuddiza oyagala sympathy oyina akavulu mukitega nti Palaso bamukubya ayina akavulu kankiwe kwegamba nti famire y'abamayanja yo ngayo erina okwetereeza ekibabonyabunya kitono nnyo essaawa eno amagezi ge naali wadde Weasel bino byonna ebyokuwemula biki embeera mwali kituufu talina ssente nti nsobola okukola record label nebeerawo ezo ssente za record label taziyina kuba ne shibe yakagikola tetunalabayo muyimbi gwaleeta bakyali mugundi muzino tewali competition abayimbi bamala dde oba scoutinga naye tebannabakola kitetumanyisobola akola record label kubanga ne radio yafiira ayina abayimbi be yaleka abali mu Angel Music radio lwafa nabo ne badduka anti radio katonda bayeegenyi tasobola kwemanaginga asobola okufuna omuyimbi omulala gwateekawo radio yaleka amaze okuzimba erinnya lya Angel Music wedde ekyo nga kikoleddwa ono yalina kuteeka mu nkola nti Angel Music etaddewo kino na kino obeeresa abayimbi ne baba babiri okitegeera n'agezaako okubajjamu ssente yennyini n'akibuukamu kuba kati agezaako okupushinga naye takyasobola amaanyi gali tegakyaliwo okitegeera talenti n'ogiziika bwotyo ate obuzibu balina kati saa zino bakulembeza nnyo effujjo okusinga omuziki ate ng'effujjo balikola effujjo balikolera dda ate nga bakyalikola nakugambako lumu nga onoonyezaako ku muvubuka ono yali rapa eyatambulanga ne Palaso gundi bamwita school fees takigolo kyamulaba nayo tasobola abeerawo Busalama Road yamukuba naye ngoma ye kyamukubya Chameleone yennyini yakwata chain n'agiwa school fees ezo mbulago nga ya Palaso baali wa Palaso ono n'akuba freestyle n'awaana Chameleone n'amusiima agamba chain Palaso amusanga okitegeera omuguwa gwe bamuddako babiri ne bakuba ebikoonye neyamuwa naye n'akuba yonkyali yadduka gyali misinde okitegeera wegamba famire eyo yeesaalamu okwetereeza ate n'ekirala simanyi oba kino bakikola olwokuba balina ekivulu mu maaso awo simanyi oba okimanyiiko balina ekivulu mu maaso awo bakiyita the Mayanja Festival. Something like that. But Mayanja Festival, the Mayanjas, yes. Ataba balaba bagaya katika nkubulire. Bayina ekivulundo za kiri mu December oba mu mwaka nga gujja. Uliriza. Ekikyabawamu obuzibu kiri eki? Palaso. Yakyalina obuzibu. Nti Palaso ali ku peak.
akyali muvubuka alaba akyasobola okikuba okyegera muto mu music Weasel already ye mukulu mu myaka mu myaka